Wawasanga togamba nti maama nawasa. Efirimu egenda maaso. Ate muno bankaddi amaaso gakyalaba. Maama yeewuunya mutabani we yawasa n'atamugamba. Munaye mwekubako tanfaako tanyega, mwekubako mubuuza tanyega. Awo omuntu gwenda byonna atalina mpisa kiki gwembuza nga tanziramu nenjaga ndabike nimugambagambako ono nga tanyega. Kati omanyi ebintu bikyuse, kibakola content kanesolaga ekisaati ngende. Maama nga mugamba. Ofune wowulira. Maama, maama gira okyaluke. Naye bannange nze yazze okulaba omwana wange ate omwana Mmere kutwala. Geni maama yitawo yinza yakakyala ate nkyaluke ekintu ekyo kiba kyabwe. Nadda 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 we emu. Maama bamwagula olwagula lumu ogenda omukwala maama mufu maama agenze kunywa butunda sente zabugula si yazikola musamba gulaba baba bagulyaza amanyiza kati gwakula maama judo yawuliranga Namwezi amukoye. Namwezi nayagala ssanyu ate maziga gompa. Namwezi gwamugamba buli kimu gwogenda okunsasula. Oyinza okubeera omwavu naye ng'olina access ku bantu boyagala okwogera nabo oba okuwangaala nabo. Ebiseera ebisinga omuntu bw'abaako embeera gyagala okwetagguluza okuvaamu, manya nti oba oli awo olina kyoyingiriridde ekirala okisasudde naki ekyo abantu tebabifaako ebyo. Awoza balina omusambwa ogubalabirira ogubakuuma. Omusambwa ogukukuuma ogusasula ki? N'asooka aweta ogenda okufuluma ebweru mwannyina gwamuleeza enkaka ku mmotoka ku mmotoka we gwamutugidde omusambwa gwamutugidde ku mmotoka yagakaaba. Mu bino ebintu byonna bye mugeza okuleka nimweyagaliza omuntu yenna nga olina ekintu kyeweeyagaliza sooka olowooze ku muwendo gw'okigula kiki kyoteekayo wewasinga obukulu. Genda okuyitayita muganda we bintu byayononese dda. Bantu bayinza okuyita abatemu atandika okwogerera nga bw'olina amayembe nga bw'osaddaako abantu bo. Oluusi gwe oba obasaddaaka naye nga naye si kyoba oyagala wabula kiva ku bintu bye weesembereza mu bulamu bwo nga tomanyi nsasula yaabyo nekireeta obuzibu. Kati alina emirambo ebiri, alina emirambo ebiri wano era nga twagala tumanye sajja ono ekintu kino akikoze atya. Nzito wa mukwano. Maama azitowa ndi musitule gwe nga yakwetikka mu lubuto myezi 9. Oh. Muwulire maama bwa maama azitoye soka bajja babatwale emanju bawunyire eyo aye munene nakola ki kakati bw'amala okuteekayo emirambo wakabeerawo ekaali eri akaaba nga Namwezi ono kali nga mugamba nkugobye nkugoyi nkukoye naga njagala onviire kati. Gwakaba bukabi omusambwa ogoba banno ate nga obugaga nze nabukwayo kagaba nogenda bagala mpaka genda kasiya sente nazikuwa obugaga mbukuwadde kyokka gwe oli awo tolina kyompa ate kukuwa nakani. Kale nkwegayiridde kati mu mutima omulungi nkwegayiridde odde gye wava. Obugagga si kyabwagala, esente zibeerawo nga sirina bensanyuka nabo ziba zitegeeza ki? Tewaba makulu. Lule bamuyita lule. Owulira kyagala kuddamu kundaba. Lulo oneetamiddwa ennyo na nnyo. Lulo awulira emirembe gimuweddeko. Munnange genda. Munnange. Lule engeri gy'osabye kaŋŋende. Lule engeri gy'osabye kaŋŋende. Katulabe. Saagadde kwejjako naye muna yitawo ng'akwata nsawo agize gye yagijja ng'ezitowa ye agenda okuwulira ezitowa agiwalula teyagala yitawo pitaako ajja nno fuluma twateesezza ofulume ensawo yagenda ensawo teyagala fuluma ssebo ensawo teyagala fuluma ojja nno ofuluma ngambye ojja kufuluma yagifulumya naye nga tewena yagaana. Kaakati munnange omukazi yenna agondera bba. Nabadde manyi tukanyiza ofulume naye kati ate ojeema. Teri mukazi ajeemera bba. Tojeemera bbaawo. Olina okugondera bbaawo. Jangu. Itawo. Kaakati nkwegayiridde bambi. Pitaako. Kaganya ofuluma akasawo. Kaagala kudda mu kisenge. Leka naawe nakugambye ogende nokkiriza ate kintu kyagaana kino oba weeyisa bubi. Pitaako. Pitaako. Kaagala kudda mu kisenge. Kaagala kudda mu kisenge. Bambi mukazi kkiriza nkutwale. Nga yeegayirira ensawo. Agyegayirira. Agyega. Ojja kugenda. Ensawo yakekyanga yekyanga. Yakekya. Mama. Kale nate ebisamba mizibu. Sam nja kutwala ebyoliko osaaga. Ebyo byoliko osaaga. Ojja kugenda. Kuno si kwammwe. Kankuze gye nakujja n'okufuluma nno wano. Ensawo yammwe nammwe mwezi efuuse. Yenna n'engalo zimulungudde. Engalo zirungudde. Ng'akwata nsawo. Ng'akwata nsawo. Agijje wano. Naye nga n'okufuluma si kyangu. Naye jjukira gwe gwaleeta obugagga bwonna bw'atunuulidde kati. Wabula emirembe mu bo si muli. Kubanga afiiriddwa abantu ab'emikwano ababe. Kwata kkubo nga beeyongerayo. Kaakati n'ogenda okudda erudda waliwo ali mu kulongoosa entabiro. Ali mu kulongoosa ntabiro. Tuba tuli awo. Yagala musawo, omusawo aliwa? Gungamba simumanyi. Kali nga mugamba musawo tali. Mbiwa. Naye njagala musawo. Mbiwa. Musawo bamuyita ani? Nti musawo bado bamuyita Mbiwa. Ulirangana. Oyo Mbiwa tabeerangako wano. Kiwuliranga nako. Mbiwa si wa wano, Mbiwa. Kati ate Mbiwa waawa. Kutondeka bw'oti. Mbiwa. Kati nfaako. Musawo abeera wano. Omuntu kunga Ng'amugamba nti gw'osanzewo yenze. Era no tubabeerangawo Mbiwa. Kwata ensawo yo. Muki. Mbiwa. Nkuyambe muki. Nkuyambe muki. Aliwa Mbiwa, Mbiwa gwe njagala. Mbiwa, Mbiwa kyeki? Tajja musawo. Musawo. Efirimu egenda maaso. Musawo gwe bayita Mbiwa. Wano bamugamba tewali Mbiwa waawo. Omusajja yampeera wano ensawo eno. Kali nga mugabano olina gw'olabawo. Wano waffe, wano waffe. Ngamba oti ati wekwenkulidde. Katonda watu. Ebintu byonoonese. Ebintu byonoonese. Sajja atunga akwata nsawo. Mbiwa tabeerangako wano. Uli muyaye. Sajja bali mu kulongoosa. Ngono akwata nsawo yeyongereyo. Esigala aseka. Eswi. Wayagala ssente ate oli wano ozizza, olira obuzito bwazo. Ono kwe kudda mu mpompogoma ye. Kumbe Mbiwa afuuka ekyonzi era naye. Naye olabye omusambu omuntu ayinza okuba omugangatika naye ng'ekigendererwake naye kwekendeeza ku migangatika gy'aba nayo. Teri anona kizibu nekimala gamuvaako bwe kityo. So ng'okunona ebizibu kiba kyangu, bannaye muyige. Ebizibu okubifuna kyanguwa naye okubiggyawo si kyangu. Kaakati nno Mbiwa yasigala apika era yabulira mu mpompogoma. Ki ekyaddirira mu bulamu bwa Lule bye tugenda okulaba mu kitundu ekyokusatu. Akuume.